Government kuluno eina aba Nigeria kye bayita both the knife and the yam. Bagikwasize Juni n'akaso yo yennyini buli kimu kyeyagala kye kigenda okubeera. Tetugenda kuba ate mu bbanga erigenda okusooka eri omwaka nga gumu yo tetugenda nakulabira ddala muntu yenna ku ludda oluvuganya ng'akola kye bayita oversight. Omanyi oversight eno oba fika tukiganda wolize ddala tukyonoone tukiyite kukwata bubbi. Kukwata ababbi. Kukwata obubbi. Kakati obubbi we mubukwata ababwenyigiddemu bonna be babbi. Naye okukwata obubbi buno obwakyasa kino kye tulimu kikola kya bukugu. Si kyakubeera bubezi nti waliwo atayagala babbe. Ne bw'oba toyagala babbe bw'oba toyina bukugu bubakwata babba. Kati obukugu buno ekisookera ddala buli mateeka. Nti tewakyaliwo kubba ne bagamba nti omusajja nti yawa yalinze sente z'ekitongole n'adduka oba wadde bamuwadde sente z'okugabira emisaala ab'amagye n'adduka nazo nga byakutaaga. Kati omuntu atandika nga bayisa etteeka etteeka nga liina kyerikola kyerigaba nga kiri wabbo era ne bakifuna ne basirika era nga bw'okaaya ne bagamba nti kyabadde mu tteeka. So kati obubbi buno bukugu. Kati okukwata omubbi kyetaaga bukugu. Enoba ng'olina sense endala. Ababaka baffe abasinga majority abapya bagenda kulwawo obukugu buno bufuna bwe baba nga bagenda kufaayo okubufuna. Akati abatono ennyo ababuyina bagenda kubyesonyiwa babiveeko kubanga bayitidde ku lugwanyo. Abasinga okubulwanya okugezaako okulwana kati n'okkomawo tebakoze ki? Tebakomyewo. Babakozeeko ne batadda. Ekyokubiri omuntu okukola kyayina okukola mu palamenti kisinziira ku yamulonze kiki kye yamutumye oba nsonga ki eyamulondesezza. Kyenayise allegiance question, who is your boss? Kati abantu abasinga abayiseemu abalonzi bano si be ba boss. So majority ya 12th parliament ekyamazima abalonzi si be bakama baabwe. Balina bakama baabwe abalala. Bakama baabwe balala. N'abali ku ludda oluvuganya. Abali ku ludda oluvuganya ebitundu bino ebya Kampala n'okumpimpi babadde balonzi. Naye ate si balonzi pate. Kyekikulu kye nakugambye wali ndipate bwe kugamba nti leeta ssente bwe zinogaana ng'ekutereka. Abasooka okubaako bye bagaana kati walabye ebyokulabirako. Bwe batafuna tikiti tebakomyewo. Era kati bayogera ebitategerekeka naye nga tebakoze ki? Tebazze. So n'olwekyo njagala okutegeeza omanyi pate eyo yansanyusa yakolanga bwolaba simanyi baguwalyako ku jjenje. Fedda bwe twalinga tuli amayenje mu kyalo anti mwe temwakulira mu byalo. Ejjenje lireekaana nnyo ate lireekaana kiro. Naye terireekaanira ku kituli kyalyo. Lireekaanira wali mitazi nga 2. Kati bwe liwulira jja ne lidduka emisinde ne liddayo mu kituli kyalyo. Kati gw'osigala onoonya wali we libadde lireekaanira naye nga lyazzeeyo wa mu kituli. So ffe kye twakolanga nga bw'owulira amayenje agaleekaana ng'emisana mukebera ebituli. Kati okebera ekituli n'ossaawo akati n'akapapula akeeru wonaategerera ekituli ekyo ekiro. So gaba galeekaana eri mwe buli omu ng'aleeta ejjambiya nga assa mu kituli bw'ati. Kati gagenda okwekanga okujja mu kituli buli limu lisanga ejjambiya yazibyewo. Kakati oyo science ow'ejjenje cricket psychology bano ab'ekibiina kya NUP gwe baakozesa ndi baaleka amayenje ne galeekaanira buli wamu bo ne bateeka wano ejjambiya. Buli muntu twala baakola pusinga. So n'olwekyo abo nabo ababaka pate yaabwe kyena ayagala kye bajja okukola
pate yabwe kyayina sse mu parliament banti bwe yaleese kibajjukula so tewaliwo omulimu munene nnyo bantu basinga butono mu parliament gwe bayinza kukola nga bagukola abangi ogusigaddewo gwa debate kimu debatinge Hansard zizirete abalijja bategeere ti abasajja bawana nabo balwanako naye kakati bameka bakisobola okudebatinga kube mwasindise era abasobola nabo bajja kuyiga after like 2 years kubanga ne debate yennyini ey'ababaka 5 kitegeeza nti oyina eddakiika 2 dakika 2 oyogereramu ki noleeta n'ebyokulabirako no benchmarking nga n'okola ki it's impossible so much of the business ejja kubeera mu committees era nzi nali mpadde amagezi abakulembera parliament tumuteeke sente nyingi kati mu committee business kubanga ababaka eyo gye boogerera bagenze na kapiripiriti balabye ebizibu bana bagenze balabye ebizibu ebiri mu bente ebizibu ebiri mu balimi reports zigende nga kuva eyo nga tezisuubira kubeera debated nga ebituufu byakoleddwa mu committee ng'eyita buyisi ne tuteeka mu nkola honorable parliament eyo yemu kusoomoozebwa ki okugirinze kubanga parliament abantu abenjogera nabo abalya ku jjenje mbalabi batumidde kubanga parliament ye 11 president we yali kololo yagamba yakizuula ng'erimu obuli bw'enguzi eno parliament ye 12 biki kusoomoozebwa ki biki ebigirindiridde byeyina okwetegekera ne kakati omanyi bagamba nti when mother cow is eating waliwo omusajja muwandiisi wa bitabo ndoza yali Kinuwa Achebe yawandiika agamba nti when mother cow is eating the younger ones are also observing to see the movement of the jaws kati bana ababadde babba mu parliament ye 10 mbadde balina bye balabirako obubbi bwe buba bunaakwatibwa butandikira ddala kuviira ddala mu gavumenti it must be a good will principle nti ababbi babakutte kijja kubeera kizibu okubirekera obulekezo omubalirizi w'ebitabo odita no nti yakole naye yali atuuse ekiseera ng'alemereddwa kubanga oleeta lipooti ku lipooti paaka tutegeera ng'etandika temumanya gye biggweera honorable Mwakivumbi yagezaako gitambuzaako yekomya nti olabayo so kakati kati bamuvunaana si gwakutta simanyi bulungi gwa madda oba kutta bamuvunaana gwa kukuba masasi ga poliisi ne gatta abantu kwegamba biri awo tebitegerekeka so kakati ensi yeetaaga a complete overhaul kyova olaba nti bannayuganda balowooza nti okulonda kuno kulabika tekukyalina makulu bakole batya wabeerewo engeri yonna ebeerawo tufune obukulembeze obwekisibira mu bwa bwa myaka nga 10 nze bwe ndowooza nze bino ebyokuddira mbu abantu bagaye balonde nze ndaba tebiri mu makulu nabo bennyini bw'obabuuza balowooza nti gwe balonze si abawangudde so kakati ani yalonze so neyawangudde naye kakati akasimu akeerawo abakulu banyamba omanyi kakati ono yamukubira n'agamba bansome eyagudde agamba nti bamugamba nti tansoma so kakati bino bisooke biveewo tukole experimental leadership nga bwolaba ey'emisiri bwe yali eya Egypt anti kati musajja bwe yateekawo kuba kakati kiki buli ekyejo kisusse abantu bagenda tuuka ekiseera bagambe nti tuteekewo akalulu okulaba oba ddala tuwa omusolo oba tetuwa kukati gye tulaga anti bannayuganda honorable n'abessuubi linzo bali baweddemu kubanga babasuubiza nti genda okalonde kakuume ate kabanje ate bagenda owulira nga munnaabwe ali mu Amerika ati kakati ebyo byonna byakijega ebyokulonda biveewo mu kifo ky'okugamba abantu ebintu ne babirinda obanga agambye gundi nindaako wano ngenze kuleetera mazzi mu kisero olw'okuba olimuwuliriza mulungi naawe n'otuula n'ogalinda so kati ebyo bisooke biveewo tusooke ndowooza tufokasinga eggwanga lyaffe demokulasi kyangu omuta kasita ensi ebanga emaze okukulaakulanteredde mu parliament we yamala okulonda sipiika abaka
bategeka orientation sessions okulaba nga baba orientinga amateeka agabafuga nga ababaka era ndooza if not today yesterday babawadde tabs ne babayigiriza okukozesa zi tab neneeyisa y'ababaka kwambala obulungi n'ebigambo ebyanneewuunyisizza biri ebigambo bibiri. Deputy Speaker Thomas Tayebwa yategeezezza ababaka nti bannange mulekeraawo okuba oluseke yabage mulekeraawo okusabiriza nze palamenti eno eweddeko mbadde ntya n'okujja ku ofiisi nga mmanya nti bwe nzijja nga siina ssente ababaka ngenda basanga ku mulyango ku fulo nga bagamba Deputy Speaker tuweeyo $5 million tuweeyo $3 million mukirekeraawo ekyo mu budgetinge bulungi ssente zammwe ze mufuna. Ekyokubiri n'abagamba mulekeraawo ozannya ebyobufuzi munnyonnyola abantu bye mugenda bakolera. Ebigambo ebyo kwe tuba tuwunzikira tugende mu b'amasimu. Ekyamazima statement zombi zeetaagisa. Ono Tayebwa simumanyi nga omuntu alimba mbadde naye Makerere yampagirako ku bwa guild ate nange ne muwagirako ne mutendeka n'omutendeka nga yeesimbyewo ye kwolo teyayitamu nze kwolo nayitamu so tulinga baluganda mumanyi simulimba bannabyabufuzi tulina okutegeera nti ebyobufuzi si mulimu. Ebyobufuzi is a calling, it's a vocation, kuyitibwa. Nga bw'osanga engineer yasoma kola nguudo naye ogenda omusanga ng'abuulira njiri aba ayitiddwa ng'ayoleseddwa kubuulira njiri eyo si business. Bako mulimu n'abayaayi abagifuula business naye eyo si business. Okwo kuyitibwa kusuulawo nga Yesu Kristo bwe yasuuzaawo abantu business bapita ne bava mu byennyanja n'abagamba kati mujje tugenda kuvuba abantu oba kitegeera. Ebyobufuzi nabyo bwe birina okuba kati oli bw'abitwala nti byabufuzi ebizibu byatandika okusanga mu byebyo kutuukayo bamuyita honorable member sente zimuweddeko yeewola amabanja yakola kyadduseeyo mu constituency kati banne baasanga ayagala bakwata mataayi sipiika bw'asanga minisita gundi bw'asanga pulezidenti kusaba busabi ki sente ate kati awo nno nga yayitamu naye olina gw'osanga nga yagwa naye nga n'engeri gy'afaanana alinga eyavuddemu olubuto ng'ate musajja kubanga babitwala nti mirimu ng'era bw'aba tagufunye awedde. So bw'aba batendeka finance management kintu kituufu kuba abamu ndooza bagenze mu politics naye nga tebalina mirimu bafunye mirimu. So bw'okubanga ogufudde mulimu tegeera nti ezo sente z'abalonzi engeri gy'ogenda okufunamu ggwe ng'oguyise mulimu kitegeeza tebajja kuza kati weetegekera ekijja oba kitegeera oleme kubonaabona. So honorable speaker mutuufu kati ku nsonga y'obutakola politics kunyonnyola abantu by'ogenda banyonnyola abantu ekyamazima waliwo ebintu ebitegerekeka. Omanyi gavumenti eno fe abali ku ludda oluvuganya tituyinza kwogera birungi byekoze si mulimu gwaffe waliwo be basasula n'obyogera babikole ki babyogere naye ekyamazima waliwo ebyekola nga birungi nga bwolaba essaawa enfu waliwo lwetuuka nga obulimi mwe yafiira ze ssaawa zennyini so waliwo lwezibala naye abakulembeze tebamanyi kubuulira bantu baffe munsaasire obukobeko bwabwe bubeera bungi kati bungwa mu maaso. Abakulembeze bano tebabuulira bantu kwenyigira mu bintu sofa ebiriwo kubanga kasita mumala okuwulira so nga president wa Uganda agamba so help me God kitegeeza kati yagenda okufuga myaka emeka 5 kujjako nga mugenze mu nsiko naye awo myaka emeka 5 kati gwe kyoyina okumanya abantu bo bayambye otya okimanyi nti waliwo abagagga b'omu Kampala nga bagagga balina ebizimbe naye nga ebyo ebizimbe genda obakebere tewaliwo mugagga wa kizimbe atayinayo mayiro nga ya majani oba ya mwanyi oba yaki naye weebuuza lwaki bakikola kubanga government yaleeta ze bayita long term development loans agricultural loans
soko veku development loans agricultural loans sente ziri eyo za kuwola balimi ezo tebazipapira nti Diamond asule mangu kuba sente za ebintu byabalimi bya season zali zina kugenda mu Uganda Commercial Bank naye bwe yavaawo kati ndoza ziri mu stand chart eyo teko kubanga mweziri kati bana abasajja agenda n'agula ekitaka kinene nnyo n'akiteekayo n'akola project ne bamuwa sente ye n'agulamu ekizimbe wano kakati n'aba n'ekizimbe kimukolera milioni 3 omwezi naye ng'eri asuulayo busuuzi za kirimi naye n'eri n'alimaalimayo byalimye aze vinia lwaki nkireese nti munnabyabufuzi tabulira bantu be kutambula bagende bafune sente ezo faboludde oluvuganya tubagamba bugambi nti mujje ono musajja agenda katekotikuruno tajalla buli lwatagenda tulinde emyaka emirala 5 abadde n'asatu mu 5 oli biddamu ng'oli mwana abantu bakaddiye ffe tubadde ba UID juzi kituufu kati abaana batugamba mutuviire mu kibiina oba kitegeera naffe twagala so kitegeeza nti bwe musiba akanywa k'emyaka 5 emirundi 4 kati obeera owezeza emyaka 5 kubanga otandika okunnyonnyola ebyobufuzi eby'amaanyi ng'oli n'asatu that is easy to achieve so bw'abagamba nti temukola politics munnyonnyole government programs wakati mu kulwanyisa gavumenti eveeko abantu bano bakisesinga sente z'omusolo gwabwe bazikozese bye balina okukola kati ekyo kyabagamba temukola politics yekka naye abantu mubalayininge bategere n'ebyokukola tuyina wano omusajja eyasavinga wano tuyina abamagye abali mu active service nga bali mu politics ate tuli mu political multi-party political dispensation kakati etteeka bwe liba ligaana omuntu okubeera partisan n'omulonda because etteeka ligamba nti a successful party in a concluded generation forms government kitegeeza omuntu yenna gw'otadde omu ayina partisan interest kati bw'oteekamu n'abamagye abali mu service ebyo byonna bimenya amateeka naye bw'omubanga nabyo mubikola nabino mukole ki mubikole tugende mu maaso mutandika otereeza ffe bwe tunajja tujja kutereeza nga mukyusa awo wenyini honorable cabinet ya President Museveni gye yalonze last Tuesday nakuwulira owayo analysis ku yo olunaku lwaleero bamaze okukakasibwa busobozi ki bw'obalabamu ministry ki gy'olabanga gwe bagiwadde individuals yadde ba PS be batera otambulirako emirimu awo but individuals wawoolabanga at least Uganda will be better bajja kukola ekisoboka but as politicians omulimu ogusinga okubanga gubaweereddwa gwa mobilization si ba minister nga bola ba cabinet secretary owe Kenya owe South Africa owachi bano babawadde kukola mobilization ba mobilizer kubanga giri emirimu gyonna gyatwalibwa nakugambye nti mu Uganda mu kifo kya democracy bagunjaawo omwana waffe gyayise partial democracy Dictator Bulanda oba Democradula kakati katugeze kakati nga Muganda waffe Balamu aweereddwa ministry ya local government bakugamba nti eri decentralized nti obuyinza buli ludawa wansi ku magombolola ku districts ani abukozesa bakao ani abalonda so kakati kitegeeza eyo si decentralization eyo bagiyita deconcentration kakati mu kifo ky'okuta district ebeere n'obuyinza yo government ejjewo akameeza kaawo mwe yanditudde nekatwala ku district gy'abaatuula naye ng'era ye kaawo wa gavumenti so district tezirina buyinza naye bamobiliza kati boba era bachairman bamobiliza asobola okwogera ebintu ono n'atabikola bangambye amaanyi mangi nnyo mbakaawo so kakati kitegeeza ekyo nakyo bwe kiri minisita wano akoma kusala kaguwa ka luguudo taddamu kutegeera bigenda mu maaso lwe bagenda okukola ate nga mpulira bagamba bagenda lwanisa enguzi anti kati mobilization bajja kwogera ku kulwanyisa enguzi
naye ku bonna tekuli ayina infrastructure erwanyisa ki nguzi ngeri mu ministry ye tagirina naye ayinza obyogera n'agenda ku radio kakati poliisi bwewulira naye kwatayo babiri naye systems zonna kati tezikyalinga kyolaba zakyuka waliwo makeshift systems kyovala nga bagamba nti kati cabinet eno ebeera cabinet naye waliwo kitchen cabinet kati ate weetondekawo abantu mu Lungereza babayita the eminence degrees nga tebalina formal employment tebalina positions of authority but they wield power baba kitegeera abo bayita ba eminence degrees bemuyita deep state of course abantu babayise deep state bichi but those are the eminence degrees nti abane without formal appointment naye nga ayina amaanyi wagenze omusajja nga nawulidde sawa yena bagenda kugoba wandigenze omusajja oli noyogerako naye kakati kubalondeddwa bonna teri yayinza kumala minister agenda kumala mwezi nga tayiseeyo so kubanga ale ngoseka golinga ategedde so nolwekyo kati systems zakyuka ebigendererwa byabwe beba bimanyi byabwe naye nga zakola ki zakyuka so gokola assessment ku minister kati obeera omala budde bwo kubanga byalina okukola bya mobilization era ajja kuba nkikoze baminister abasinga kyovola baba boolumala omulonda yagamba bugambi nti ewuwo inayo ki tebava mu ofisi ya minister wa disaster preparedness kuba abana obuwunga abana emikyere gyogabira ba refugee abana ekyo owaye mpayo ntwale mu constituency yabana amabaati yabana amabaati prime minister programu zo inayo ki amabaati enkumbi kati bonna babeera mu kunoonyereza bakomawo batya abatalina constituency bazinoonyeza batya kubanga okufuna stability mu ministry yo kunyumira nnyo bwobanga oleese ne constituency nokola ki honorable ministry kyezenkize nnyo mwami Katumba Wamala yabadde ayogera naga waliwo giye zitambuza government ministry kyezenkize nnyo ze twanditunuulidde ne tugaa nti ministry eno Munnayuganda Sabiro yagigenzeemu kino kijja kukyuka for example Bannayuganda bakubaganya nnyo ebirowoozo ku ministry ya foreign affairs ne baga mwami Adonia Yebale gwe bagiwadde mukugu wa foreign affairs awomazemu almost all his career era ne baga nti awo waali relations z'amawanga agatuliraanye agenda zitereeza ne batunuulira ministry ya defense kiriwa kiwanuka awo yaliwo local government honorable Balaam naye bagajja sobola kusinzira ku Bannayuganda ne batunuulira ne ministry ne Attorney General kuba yakyaliko azze n'ebimutambulirako kuva mu ministry ya lands gyabadde Mayiroland ate biki ministry kyenkizo gwenga munnamateeka z'olaba nti government yonna okuyimirira ministry zino zirina obbanga zirina obuyinza obanga ziyimiridde for now nga bwe biri tewali ministry ya nkizo gwembulira yemu nze nkunyonyolerwaki foreign affairs teyina nkizo olw'ensonga tetuyina differences zonna zibeerawo mu mawanga bwanga lya Uganda n'eddala nga ziri ku diplomacy obanga they can be resolved through diplomacy tekiriiwo enjawukana ze tufuna ziba mu security era teziyinza kukolebwako minister bebayita ba directing mind and will for resolution of such babeera ba president beba commander in chief abatuma amagye galwaneko bebagayitayo intelligence agencies tewaliwo minister ayinza ziyita nazikulira nazigaa eyo temugenda yo mbaganye tewali byonna biri controlled by the head of state so nolwekyo eyo njisse kati leeta endala eyo oyagala nsobola okulagayo kakati problem ze tubeera nazo tugeze tubadde ne problem wano between Uganda ne DRC tangose DRC mbulirayo minister yatuula n'asalawo nti kakati tubawadde principle of hot pursuit tugobe ADF paka mu DRC asonga zali zaba president oba minister ya works gwe bagambye ekola enguudo ezigenda DRC
Uganda zetaddemu omukono at 20%. So kakati biveeko gwembulira kati ministry endala. Ati omukulembeze yagambye kino ekisanja teri kwebaka. It's okay. Naye gwombuuziza ministry ki teri kwebaka naye abakola si beebo. Ministry of Foreign Affairs si erimu ensonga za AGOA. Tibwali gwembulira. Mbulira nti minister gundi yali mu America ng'agezaako okukola negotiations okuddayo mu AGOA. Adunia yebali abadde akikola. Gundi abadde akikola. Ani? Lwabogo. Ali minister waki. So eyo jiveeko kati leeta endala. Internal Affairs. Internal Affairs ebadde ekola ki? Yetambuza ensonga z'eggwanga. National IDs, passports. Kakati kugamba gye notafira badde takola bulungi awo. Ne meetings zetubadde nazo mu nsonga z'Abanyarwanda. Tebayitangako ku minister wa Internal Affairs. President ayita nira nebeerawo n'ayita police nebeerawo. Kakati ebyo biveeko. Ministry kyenda agriculture. Ebyobulimi. N'amakolero. Operation Wealth Creation yebikola. Teri minister goyinza kusanga mu nnimiro kujanga yetumyeyo yekka. Minister of Kampala. Tebamanyi na bit. Akati Minister of Kampala is a mobilizer. Na ye juzi twali tufunye wano gundi ono amu yakola omwala guno naguzimbako ekintu. Gwe bwe bali baleeta eyamugamba wawulirako nga minister bamuvumirira. So ba minister baffe basigaza obuyinza bwa kubeera ba mobilizer. So minister nga mobilizer mutuufu agenda kukola obwa mobilization. Naye omuntu yenna bw'ajjanga azze kukola amaanyi mangi bajja mugamba ensi togiteekako maanyi ejagenda okukola nga akkiridde mu faamu ye nga naye atandika okukola ebibye. So tulina okuzza eggwanga mu vibe. Mu bufunze cabinet be balonze they are mobilizers. They are going to mobilize. Simple. Ontiisizaamu ebyenjigiriza. Ebyenjigiriza bitambulira ku nnomo tebikyuka. Kakati waliwo ministry eziteekebwamu abantu nga balina obuyinza bwazo. Kakati ministry ya maama alina obuyinza bwe. Adelegatinga yes nawa muyingo naye nga kyayagala kisobola okukola ki? Okukola. Kati abantu abasinga they are so consultative. Tetukyalina minister agamba nti kino nakikoze. I will brief the president later. Titubayina. So ekyo kyengezaako kugamba. Olaba tetukyalina parliament eyinza kusalawo neyeekolera ekyayo. Neyawukana ku executive. Kubanga amagye gagiwamba kati. Honorable. Kati gagiwamba gatya. Amagye gagitwala. Parliament ene badde n'ebizibu. Amagye ne gakizuula go. Nti erabike baddemu n'obuli bw'enguzi. Eba kitegeera. Era ne gakizuula nti gateekeddwa okuleeta abakandi nti parliament ene erina okukyusa speaker. Amagye era ne galeeta abakandidate. Wawuliddeko abawakanya. Candidate yaleetera kibiina kya NRM. Anti kyekibiina ekirina abantu. Kati gwe ekibiina kya NRM n'amagye ku byombi gwe tomanyi nti amagye gennyini gaatuma abadde minisita waago. Abadde mobilizer mu magye gwe baatumye ye speaker. Ajja atuule wano. Gaamuleeta butereevu lwakuba pulezidenti w'eggwanga yaalinamu ku nsonyi yagamba nedda seekeke etuule naye ebireete naye nga amagye ge gakoze ki? Ge gaalese. Naye kyamuyamba naye kubanga tulina ebyafaayo by'amagye nti bwe gaba tegakkaanyiza na bigenda mu maaso go gawamba buyinza. Twawonye buwonyi nti gawambibwa parliament kuba gabadde gasobola okuwamba obw'eggwanga. Era ekyaleetesa bannamagye nakyogera ne luli okubeera nti bafuna ababaka ba parliament mu CA kyateesebwako nga bagamba abamagye bagamba gavumenti zikola ebintu nga tebamanyi. Gali dissatisfied n'olwekyo gawambye. Gawamba mu 6 ne gawamba mu 7 gayambiddwako abalala ne gawamba mu 85 ne gawamba mu 86 magye
naye kakati ku luno gawambye parliament kati gagenda kuwamba n'enkola ez'enguudo na buli kimu nga tegakkaanyiza nti nno ebikolwa bigenda maaso bulungi. Kampala Road Mayor yabaga emugira mukwatiriramuko wanoza afugawo. Kakati ye kyayita okufuga sikimanyi. Bw'osoma ssemateeka oyo akugamba Kampala located in Buganda shall be administered by the central government. Eyo article baba tebanagijjamu okujjako nga Road Mayor wa Kampala ali mu central government aba talina buyinza. So naye ebyo byonna tetugendayo. Kyenjagala okulaga nti gwe kyolaba si bwe kiringa oli okugamba nti sawa 7:08 nti rush hour ninge emmotoka tezitambula tewali rushing. So kikulaga bw'obiraba si bwe bikola ki si bwe biri. Awo wenyini nyini honorable opposition nabo balonze olukiiko lwabwe. Owekitiibwa Joel Ssenyonyi bamuddiza enkambi akulembere banne mu opposition mu ludda oluwabula gavumenti. John Baptist Nambeshe ne bamuwa kamisona. Wakamisona bwakola amawulire ekisanja ekiwedde. Paul Mwiru ne bamuwa Nampala. Muwadanku nyingi ne George Musi ne bamukwasa Kosase. Mukwano gw'Ompanga Patrick Nsamba Patrick Oshabe ne bamukwasa Paaka n'omukyala Lwasansula. Babo bo batunuulira. Kiri kitya kwa nalabye ne mu ba minister ku luno bazzeeko n'ewamu. Bagabye balonda mu bibiina ebyenjawulo ebiridde ku ludda oluvuganya. Mwamaze ne mutuula ne mukkaanya ne Nuupu ku luno. Tetwakkaanyiza naye nze kyenjagala leero otegeere nti system za Uganda kyolaba si kyekiba. Honorable Joel Ssenyonyi of course bamukazaako erya leader of opposition. Sirirye office mwali amateeka gakimukazaako. Naye ng'engeri gya mu presidential system banaye tubeere serious. Leader of opposition ne bwoba olina hybrid system nga eya Pakistan erina both parliamentary ne presidential system abeera ceremonial. Kati leader of opposition ayina kubanga atudde ku minzaani yeemu ne executive prime minister nga bombi babaka baaki ba parliament abakulembera. Kati nga bwolaba Bungereza mu hybrid ye Pakistan bwe kyandibadde wano President Museveni nga alekebwanga is a ceremonial leader. Oba kitegeera nga alinga bwolaba Queen wa Bungereza kale katugeze. So leader of opposition aba butereevu ku minzaani yeemu ne minister ne prime minister abeera ne executive power. Fe wano tulina leader wa government business executive prime minister. Kitegeeza ono minister wa government. Kati minister wa government tasobola kubeera na leader wa opposition. Naye abeera wa leader minority leader in parliament. Bwe kiri speaker agambye bagenda kwa amendinga wao. Anti ne bwa amendinga kati so nolwekyo bwe baba bagabiddeko ku bibiina ebirala they are just being magnanimous. Bayina just kisa n'empisa tamuje namwe mugire naye nga ayina kulembera kibiina kye mu parliament. Kyenabagambirako nti Joel Ssenyonyi Europe akyasoose okukola omulimu gwa ddala. You consult your own masters. Onule ne botebuuza ku mulala. Yo kati yakola omulimu wadde bamutuma kati kiringa bw'ogamba nti independent electoral commission. Omanyi nze nkulanga system za Uganda kye bakiyita tisi kye kiba. Kati independent yetyanga candidate yeyagironze ate nga agenda vuganya ate nga naye avuganya. Independent electoral commission yandibadde nga bolabe ye Kenya constitution ya bayita independent and boundaries electoral commission. Nti mu kulondebwa kwayo mubeerawo commissions ez'enjawulo ezituula ne Kenya Law Society nga mweri coalition of parties nga nayo mweri ne balonda ba commissioner ne balonda chairman. Obe Mozambique nti babaka ba parliament be balonda electoral commission. Obe South Africa ne Namibia nti judiciary yegattamu mu kulonda. Kati yeyebeera with the degree of independence. Independence kitegeeza oli bwakubuuza to whom do you owe allegiance?
answer ye erichi ani mukamaawo oba kitegeera kati electoral commission ya Uganda bojibuza ani mukamaawo eddamwani mumanyi kati ba independent so kati katugeze electoral commission ya Florida state mu America chairperson elections balonda mulonde kati bomubuza ani mukamaawo agamba balonzi oba kitegeera so governor tayinza mulagira nti bira gundi akalulu so nolwekyo wano mu Uganda yaffe nga bwe njitunulidde bwe bityo bitambula sebo kati mu bufunze ne cabinet eri ku ludda oluvuganya nayo teyina byamannyo byegenda kukola ye ina nayo okukola mulimu gwa kibiina kyayo gwe kyagiwadde bwe gamba nti kuzoganya nga bazoganya naye onamuno ngaali diplomat nnyo bafoot soldier bagaye bagenda kwekalakaasa anti kati nabo tibabimanya anti kati nabo kati gwe babuuza bo foot soldier organiki eyo mu constitution ya NUP teri so kwekalakasa mumala budde naye kino kye bakola era kiki kiriwo mu Uganda tuteekeddwa okukola ekimu ku bintu bibiri okutereeza eggwanga ekisooka situmanyi bulungi oba Katonda anaakiyingiramu ne twetereeza ne tukola consensus ku transition ne tukkaanya mukamawo kya preaching Norbert Mao naye akiwuliraani ye problem kati kino ekintu kisinzira ku gavumenti eriko yeyinza okwekuba mu mutima kuba buli kimu ye yakitwala negamba kati tutuule tuteese tukole system ya transition eyo ye system egenda okukola amateeka kubanga teri muntu agenda kusinga President Museveni bululu so either tukkaanya oba tulwana olutalo mwami Ssenyonyi yagambye nti si buli kimu nti ngenda kiwakanya I'm open to discussions yadde nga tubawabula ati kati kyekyo kati nkugambye ye kati ayina kati kitegeeza ye principle eri mu pate ekyo wadde DP mutubira ku kiwakanya ye ayina kuba na pate whip owuwe naye n'ayogera ebya DP UPC FDC nabo ne boogera ebyabwe otherwise abantu abalondeddwa mu bifo basobola ebifo ebyo singa system ebadde nnungi ne system yakola ki yafa tegenda basobozesa bajja kwekalakasa mawulire gategeere ku buli reporting etandika gye biggwera nga bibalemeredde kubanga mwiru yennyini tajja kwewandikira report waliwo ekintu ekyayingira mu bibiina by'obufuzi honorable the parties ziri wardinga royalty oba busobozi some voices were saying nti Joe Ssenyonyi abadde akiika bulungi emagere kisoboka simanyi nnyo biri munda eyo kyemumanyiko bambi obwongo bwe tebubuusabusibwa mumanyi ate afaayo okumanya eriyo omuntu nga tamanyi ate nga akugamba tayagala kumanya eriyo omuntu ng'amanyiko bitono naye nga bimwewaanya tubadde nabo bwe batyo ng'omulaba amanyiko bitono naye akozesa bitono ebyenjawulo okubiraga ng'ebingi nga n'okusoma tatawaana naye ono omanyi having a background of journalism kiba kirungi okusoma si kyekimu ku bintu ebikalubiriza tibuteekako amateeka oba ogundidde kati ekyokubeera nti royalty ekyo kiteekeddwa tuli mu nkola ya multi-party political dispensation loyalty to the party applies with equal force waliwo naye yabadde ambuuza waliwo ababaka bagambye mu NUP yabagambye babawe milioni 15 bazimbusaleko kuze motoka munebo kakati kireeta obuzibu bagamba tebajja ziwaayo it is unfair kakati NUP ine enjawulo ku bibiina ebirala nga DP kubanga NUP eina kyebayita direct contributory effect to your success as a candidate gokuyita munoofuuka eyawangudde ekibiina ekyo tiketi yakyo eina ebitundu nga 7 ku buli 10 kyeba yakola wakati yeina omulamwa gwa opposition
kati bwebanga oyina okuzimba omulamu ogwo okweyongerayo contribution yeeyo it applies with equal force kyebagadde mu multi-party political dispensation gwe kyotayagala mu kibiina vaamu ogende walala oba si kyo twala obukulembeze bwakyo kati nze ngenda kutwala obukulembeze bwa DP kubanga ebisinga sibyagala so n'olwekyo eyo ye multi-party political dispensation the party is sacrosanctity yo yennyini ye supreme si kirowoozo kya muntu kinoomu so atayagala tambula na kibiina ng'ajja ewammwe ng'ajja bw'abanga yeetaagibwa waffe ng'ojja honorable awo wennyini bwe tukomawo tugenda kutunuulirako ku paliamenti ye 12 yatandise twalabye speaker yakubirizza olukubiriza last week akubiriza ababaka we babadde bakakasa prime minister vice president n'abalala katujje tutunuulire kifaananyi kikyoyina eri paalamenti ye 12 naddala mukwano gwo sinnamulabako ng'ajjako ku paalamenti ani gwe wali oyagaliza ekyo bwa speaker